Chechibuga ekikulu ekipya ekisangibwa masekati ga Tanzania. Dodoma kuchifula ekibuga ekikulu yali nteekateeka. Yatandikibwa yali pulezidenti wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Okukikulaakulanya okusembeza obuweereza bwa gavumenti ku muntu wa bulijjo. Wabula kino tekyassibwa mu nkola okutuusa Pulezidenti Benjamin Mkapa bwe yasalawo okuzimba Paalamenti ya Tanzania empya e Dodoma abakakati gye batuula. Enteekateeka eno yayongerwamu ebbugumu Pulezidenti Jakaya Kikwete bwe yasalawo okuzimba ettendekero ekkulu e Dodoma ng'emu ku nteekateeka y'okukyusa Dodoma okukifuula ekibuga ekikulu. Wetogerera ng'ebitongole bya gavumenti byonna ng'oggyeeko amaka g'obwa pulezidenti bimaze okuzza ebitebe byabyo e Dodoma oluvannyuma lwa Pulezidenti John Pombe Magufuli okuwa ekiragiro. Kibuga kikulu olaba bonna ministries endala zonna zaasenguse. Pulezidenti yasigadde naye naye agenda senguka ennaku ezijja. Ekibangirizi ky'ettaka lino eriweza square mile 46 gwe kugenda okuzimbibwa ofiisi za gavumenti n'ebitebe by'amawanga ag'enjawulo. Ku ttaka lino gavumenti ya Tanzania kwe yawadde Uganda ettaka eriweza yiika 5 ezimbeko ekitebe kyayo. Mbaka wa Uganda Tanzania Richard Kabonero atubulidde nti enteekateeka eno yakumalawo obuwumbi 14. Kino wekijjidde nga Uganda ebadde yakamaliza okuzimba ekitebe kyayo e Dar es Salaam. Tusasula miliyoni 8.2 mu rent e Dar es Salaam. Naye tusuubira nti singa tuba tufunye sente ezo mu bajeti yaffe ne tuzimba wano, gavumenti ejja kusavinga sente ezo. Dodoma esuubira okukulaakulana ku misinde egyayiriiri olw'enteekateeka za gavumenti ya Tanzania okugatta ebyenfuna ku Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia ne Democratic Republic of Congo. Omukutu ogutambuza amafuta okuva mu Uganda n'oluguudo lw'eggaali ebiri mu kuzimbibwa byonna byakuyita wano mu kibuga Dodoma. Tunashirikiana pia na wenzetu wa Uganda kutekeleza mradi mkubwa wa bomba la kusafirisha mafuta, yani la East Africa Oil Pipeline kutoka Hoima hadi bandari ya Tanga. So tusubira nti zino projects zija kutuyamba ku monitoringa nga tuli wane Dodoma okusinga Dar es Salaam jetwali. Kabonera tubulidde nti bamusiga nsimbi okuva mu Uganda bandi tutaka kisa okusa sente zaabwe Dodoma nga bukyali kubanga kigenda kwetinda. Jingo Francis, NTV, kusawemu.